Evvubuka lino lyasaba nnyina waalyo ensimbi 50,000 eza Uganda nga tazirina olwo kwe kumutta. Abatuuze basoose kulaga butali bumativu eri evvubuka eryo olwo kwe kwekubaana ne bateeka ennyumba yaalyo ku ttaka ng'emu ku ngeri ey'okuligoba ku kyalo. Abatuuze era basigadde balinoonya olwo nalyo kwe kuva gye libadde lyekukumye nga liyigga abo bonna abaasudde ennyumba yaalyo. Mukujja yazze yeewera nti ajja kufa n'omuntu. Evvubuka lino nga liyitibwa Kato kigambibwa nti likomyewo nga lyeswanta olwo n'abatuuze ababadde beekukumye mu nsiko ne balikuba amataffaali nalyo agalijje mu bulamu. Ng'akutte effumu bw'ati munviire musembereyo ne bamuviire ndya batta okiwulira kati ne bamugoba ne bamwetolooza eri yonna yonna engulu ku lusozi paka we yayingidde mu nnyumba n'agaadinga oluggi n'ayingira bw'ati ne yeesibiramu ne batandika omukuba amayinja kati oluggi ne luvaamu ne Abooluganda lwa Kato bagamba nti Kato abadde ayagala nnyo nnyina naye ng'obulwa bwavudde ku nsimbi mulongo munne babiri zaaweereza okuva emitala w'amayanja. Ensimbi zonna Kato abadde azijja ku nnyina n'azirya so nga ate zibadde nga za kuzimba nnyumba. Sente tezaali za nnyina, sente yali azimuwadde zite. Baali babivuddeku. Anti kyabaggu abalongo bazibwa ate senga tiyaddamu kunoonya ddagala likola ki libagatta ate ng'oli ali bweru. Ki ekyamunyiiza? Eza nkuzimba ennyumba. Anti era yaziweereza. Yaziweereza maama oli yaziweereza ng'era Kato nga gwezituukirako n'azimba eno n'azimbisa n'eri ate eri nga baali bamugambye kuzimba nnene n'azimba akayumba ne sente zafikkangawo era ne bakayanako n'emuganda ebabirye nga sente ze zaali mu bbanka ziyajjanga wewaava obutaagaana. Abooluganda bategeezezza nga bwe babadde baasonyiye Kato naye ate ekyasinze okubanyiiza kwe kujja ng'akaalakaala n'effumu ng'anoonya abo abaasudde ennyumba ye. Nga twakamala okuziika ne yeekomyawo n'amafumu n'atufubutula ng'ayagala kututta kati awo ne bamala ne bamulemerako n'ayingira ennyumba ne tugikuba madirisa ne gavaamu n'adduka emmanga ne bamulemerako ne bamugoba paka ne bamukutte naye ne bamukuba ne bamutta. We tuviiridde ku kyalo kino ng'abooluganda lwa Kato batandise okuteekateeka eby'okuziika.